Sebo, llévale con. Kale, Sebo. Nawulira ku nsonga z'omuntu amulwadde, nange ne nsitukira mu nzigi. Kiki ky'oyinza okwogera ku mbeera gy'oli mu kubanda bwe oli mu bulumi nnyo? Omuntu agenda okulaba alaba, kiki ekigenda mu maaso mu bulamu bwo? Wajja kumakya, Ee. emikono giriko amatooke. Ee. Nasijja nga kinja ne kyambuka paka wano we kiri nze mu malwaliro bagasalako ne gaddako amadoke bagasalako ne gaddako bagasalako ne gaddako ate bwe bagasala gajja omusaayi mungi oluusi ntuuka n'ekiseera nga mpula ndala nakufa naye kati alina yenna yenna obuyambi nsaba kunnyamba. Obulumi na bungi. Kati omuntu yenna alina obuyambi akola atya? Omuntu yenna alina obuyambi oba gavumenti, entaase, oba omuntu yenna amanyi asobola okuntereeza, yenna yenna alina oba akasente ku mobile money, akambeja okuba olusisi kyakola 49, nambe eri 0 7, 5 0. 0 7 5 0. 17 37 34. Kale tujja kuba nga tulaba engeri gyonna naye ng'obulumi kati olina abakulabirira ate mu ddwaliro lwaki oli waka mu ddwaliro lwaki sijja obeera sente bwe nayini nawo nabuteekamu ne ntunda ne kapoloti bwe nali mbeera nga banzigiridde awo okumponya naye nawo tewamponya ndi awo minene mabega eno kiwundu nsadde mpulira nga kyaki kasiggwawo mpulira nga nfa oli bulumi ntundako oba ne wano ku matuuka awo. Kati engalo zo okyazeewulirako n'omukono ate bwe njagala olugalo oluzannye luba lusobola otutambula luba lusobola ota fanaolo olwa ekintu bwe nti fana twala nembako wenkiteeka tesobola kwefunya tesobola kwefunya. Olina abaana? Olina omwana omu ate n'omukyalo obeera naye? Sirina mukyalo, mukyala we yakiraba yadduka n'agenda. Omwana w'ekyalo bwe bamwezijjako ne bamulabirira bamulabirira kati ofuna baba kuwa ekyokulya oluusi waliwo abajja ne bampa oluusi abalokole oluusi abasiraamu oluusi abakatuliki nera ddiini yekyasinze okunnyamba yekyasinze okuyamba nenze mba pasita nenze mba ani baalemwa kale munnange tutegedde ensonga ezo naso tusomedde enamba tujja kuba nga tulaba engeri gyekikolamu. Kale nno munnange omulabi wa TV yaffe ensonga ezo muzitegedde alina obuyambi enamba eyo gye bakusomedde osobola okuba nti oyamba omuntu munnaffe oyo abeere nga ava mu mbeera gy'alimu ey'obulumi kulwa TV yo ennungi Harmony TV Entertainment olwa TV ennungi Harmony TV Musasi wondi Nice Roni Seva mubeere bulungi.